Kenzo erinnya lyali Kozi. Kenzo erinnya lyali Kozi nabeera ministry ya tourism. I appointed him tourism ambassador. Naye obuwanguzi busika buwanguzi. Bwe yagala abantu bajje bakiwanda ku mukolo gwo. So kitegeeza nti okikoleredde. Eddy Kenzo kyakikoleredde. Of course n'abayivu ba Uganda bali bangi bakoze. Twetaaga obawagira. Twetaaga amateeka amalungi. Twetaaga gavumenti okubayambako. Aye n'abayivu abato twetaaga okuyambako. Twetaaga okuwa Eddy Kenzo ne mwenda omuyimba omulala osobola Kamala byonna Kamala wa Uganda babanga olabwe special days are needed. Abantu bakyayina ekinege kyo batezeko kino. So I'm happy nti abantu baleke beyagale. Akuba abantu bangi bakuwasanambemu bakusabusa bwebokuba mu Totya how do you rank Eddy Kenzo in the world, in Uganda, in Africa, first in Uganda, Eddy Kenzo ranks number 1. First of all, afaayo ku kitonde kye, afaayo ku nnyimba ze, ate omulaba nti baba ayina audience ye, ayina audience ye. Olaba nti ekintu kyaliko akyagala. And takola bukozi nga mulimu. But olaba nga his music is real. Era okirabako, I think, tubayo twalidde okuba ne specific underweight ey'omuyimbi afaanana. I remember you appointed him as an ambassador to tourism. What are the achievements to do today? Singing with the Uganda flag up. That one shows us. Omuntu okuba n'awanika obuwanisi flag eya Uganda. Ministry ya tourism n'eggwanga lifunamu kino kubanga teri bantu baagala kugenda mu ggwanga liri mu nnaku. Ekyo kyokka kiraga abantu ab'ebweru. You know, the world became a global village. Just kyalo kinene. Olw'ebyo trendings okuva wano biraga Uganda kyeri. So Eddy Kenzo kino kyakoze n'abatavudde obugamba tone mujje mu Uganda. Ekintu nga kino olw'ebyo kiraga nti Uganda is a free country. Osobola okudda era abantu bali happy about their country. Honorable Ngatumaliriza, as a Ugandans who have big icons like Eddy Kenzo bawamanya ministry Banigeria batufugidde problem waliwo akabega kemusootekayo nga gavumenti nemubakendeeza. I don't think tulina okukendeeza omuntu yenna. Kye twetaaga ffe kwe kuteeka ku mulamiti kyetaagisa. Kuba Eddy Kenzo tayimba aluka. Eddy Kenzo is very popular mu West Africa. Eddy Kenzo